Ate mwatu kunsonga yosigu kulula jeno yo editi wabura Museveni. Omukulu Bobi Wine yavayo na gamba nti buli omu akwate uwa sobola. Na yate fena tumanyi nti opposition abasajja bangi abavudde yone babako ate buli omu chakola. Mwemuli na omukulu amanyiddwa nga kabuleta. Omukulu ono yavayo na leta bwino kubijambia. Ate mwatu navayo na leta bwino kubintu bingi nyo. Buli lwa mande abera ne press conference wali. Ku ofisi zaabwe ezimanyiddwa nga need saidi zawali ebugolobi na yate mwatu abadde yakamaliriza press conference wati jatera okukola ate kyaddaaki abasajja muleya bali abawambi abasajja b'omutawana omwerere nga bali muleya ate nga bakute ziri eke anamusanvu oba ziyite AK-47 ate mwatu kyaddaaki ne basalako ekitebe kino bubi nnyo mu kusalako ekitebe abamu basigadde demo drone abalala ne balumba direct mu office ye ne bamukwata amatai ne bamuyola yola okukakananga te mwatu bamukasuse mu moto keyo jyotegedde emanyiddwa nga drone era nga kigambibwa okuba nti bano bamuddusiza mu kifo ekitannaba kumanyikibwa era tewali n'omu amanyi gye bamutute naye nga abamu bavudde ne bagamba nti kirabika ebigambo byazze ayogera naddala ku muhoozi n'abakulu naddala jeno yoweritibwa bura Museveni ate mwatu kye kimuleetedde okubanga basajja bano bamunoonya ne bamubaka to that extent era mu mbeera eyo abamu batandise o suggesting anti yandibanga atwalidda ku CID Chiguli na yenga fe ababimanyi abatera okubanga tubula bensonga zino n'abazitugamba bebawambyeko ate mwatubagamba ekitufu ono tatwalidda ku CID wabula alabika atwaliddwa mu zitocha chambers oba safe houses bagenda soka bamukunye basoke bamutulugunye olwo bagende okumujjayo olwo bamutwale mu koti nga ate mwatu abasajja abawuliddemu yembera esawa zino na yenga kabuleta ye musajja omu ku basajja abate Antama abaze bogera ebigambo ebyomutawana omwerere ebigambo nga baleta bwino ku bwino naddala ku nsonga za government ya Tibuhabura naye nga ku Progen Media katwetololi mkatono ate naffe tugasake e Uganda tutegere ekituufu ki ekiriyo.